Webale Yesu. Twala ekitiibwa. Twala amatendo byonna bibyo. Yes, Lord. Twala. Twala. Mudize ekitiibwa n'amatendo mugambe byonna bibyo. Byonna mbikuddiza twala. Twala. Kyogere ng'okikkaatiriza. Kyogere ng'okimininga. Mwanirize ng'omuddiza amatendo n'ekitiibwa nti byonna bibye. Kyogere ng'okimininga ng'omuga nti weebale omwoyo. Weebale tukwaniriza omwoyo. Tukwaniriza nanyini kitiibwa nanyini buyinza nga tukikuddiza. Yes. Olwaleero muwulire ng'omwaniriza nga waali ng'omwekwasa wenna. Weebale Yesu. Twatuse dda tuli masekatigo mukwano gwange Yesu. Tuli awo taata tukonkona. Nga tugamba twala ekitiibwa. Weebale Mukama, weebale Yesu. Muwe ekitiibwa n'amatendo toweesigalizaawo. Atuwadde obulamu muwe. Oyina essuubi eddamu muwe ekitiibwa n'amatendo. Weebale. Yes. Kwata ekitiibwa n'amatendo akuwadde omukka gw'ossa obimuwe. Wulira. Wulira. Wulira gw'oyaniriza. Wulira gw'oyaniriza. Muwe ekitiibwa. Muwe obuyinza. Wulira gw'oyaniriza byakola. Oli Katonda w'ekisa. Oyatonyesa enkuba eri abalungi n'ababi nga balinda balokoka ababi. Muwe ekitiibwa n'amatendo. Yes, Lord. Taata tukwaniriza. Tetusobola w'otali. Tukwaniriza weekolere ebyekisa. Taata tukwaniriza. Tulabe ku maaso go n'ekisa kyo n'obulungi bwo. Taata tukuddiza ekitiibwa n'amatendo nga tugamba osaanidde weebala okikoze. Twala. Mugambe twala baaba. Muwe ekitiibwa n'amatendo my sister, my brother, mugambe byonna bibyo. Byonna bibyo. Byonna. Twala. Muwe ekitiibwa. Wulira emmeme eyo ng'emuwe ekitiibwa n'amatendo n'omulaba atye. Wulira ng'oyogera ku kitiibwa kya Katonda n'omulaba adduke. Yes. Yes. Weebale. Muwe ekitiibwa n'amatendo n'omulabe awulire ng'omuliro gumukutte yekka. Okikoze bulungi. Mugambe taata ekitiibwa n'amatendo byonna bibyo. Siina gwe mbiwadde mulala. Bimukwase byonna mugambe nze siina gwe mbiwadde mulala. Mbiwadde gwe. Bimuwe bamalayika basanyuke. Mukwatire ekitiibwa n'amatendo bimuwe, tobiwa bizibu. Tobiwa mbeera. Togulumiza mbeera. Muwe ekitiibwa. Wanika emikono mugambe. Wanika emikono mugambe taata twala. Wadde empisa ewantu nga si wangu naye ekitiibwa n'amatendo nkuddiza kubanga ndi mulamu enkya lwange. Yes.
Taata tuli balamu twala twebaza tuli balamu muddize ekitiibwa mugambe byonna bibyo mugambe twala akakanya omuyaga muddize ekitiibwa n'amatenda akulabe taata byonna bibye nanyini kisa muwe ekitiibwa n'amatenda bimuddize kubanga waali atwagadde waali mwanirize mugambe taata nkwaniriza taata nsembeza kubanga ekisa kyo n'omukwano gwo birungi taata ninga akuba enduulu mu bantu nga nsheyalinga enjiri ninga akuba enduulu mu bantu nga nsheyalinga enjiri kubanga wooli wano wooli awo waali awo baba omukazi amugamba nti naye awo wooli wabe omusajja amugamba naye awo wooli taata awo wooli kyogere mugambe nti awo wooli Yesu mugambe nti awo wooli byonna bivunama ku lwange bivunama taata awo wooli njagala oli omwoyo omutukuvu leero ng'atambula njagala oli ekisa kya Katonda nga saaviisi ekkuta amabbabbanyi njagala owulire saaviisi eno ng'omugamba naye awo wooli mugambe taata awo wooli kyogera awo waali kiki kyoyogera mu maaso ga Kristo Yesu nti awo wooli ennaku esigalawo ebizibu bisigalawo mugambe taata ng'omwaniriza omugambe nti awo wooli wenzize awo wooli kavoliyumu awo wooli waba omukazi amugamba nti awo wooli bino bijja bino bivaawo taata awo wooli yes Lord mugambe nti awo wooli olwaleero wenzize taata nzize mpeddeyo yeze awo waali gwe waali mugamba awo wooli taata Yesu wooli taata wooli awo wabeewo omukazi amugamba nti awo wooli wabeewo omusajja awo wooli mugamba awo wooli taata nfuna kino nakino awo wooli bannange wuliranga ekidde ekivuga ng'omugamba naye awo wooli Yesu taata nze njogera yes taata awo wooli tukwaniriza ku Bible Empire wonna obukaale wonna ojjule wonna mukwano gwange mukana akaseera mukino kana akaseera kubanga wooli munnange yaniriza ekisa kya Kristo weekiri taata tositula nnaku waali muyite omugambe nti wooli awo yes wooli my sister muyite awo my brother muyite awo wabeewo omukazi amugamba nti awo wooli taata kino tekibaawo tewali nnaku tewali kusoberwa mugamba awo wooli webale Yesu taata awo wooli awo waali wulira tachi ya Kristo ng'omugamba taata awo wooli wendopa tuzze kulopa taata awo wooli awo my sister yogera muyite kyogere ng'okikaatiriza mugambe Yesu byonna bivunama byonna bibeera mu order awo wooli gamba Yesu waali wuli ekisa kya Kristo ng'ogamba nti Yesu byonna bivunama yogera mwana sinyawo my brother yogera bwe tewava ku planet ndala nga si ya Katonda yogera bimukwase mukwase abaana mukwase pulogulaamu zo omugambe bino birina okuvunama mugambe byonna bivunama awo waali bivunama awo waali waliwo amaanyi mangi awo waali wookya endwadde zonna n'amabanja n'ebizibu
n'endagaano wali awo. Waliwo amaanyi mangi, waliwo foosi ekola ebintu, waliwo foosi etonda ekyobulungi mu ggwe. Mugamba awo wooli taata nange obulamu bwange butereera, awo wooli kabaka taata, waliwo ekisa awo wooli awo waali awo. Mugambe nti awo wooli mukama wange, awo waliwo amaanyi mangi awo wooli awo. Wabeho omukazi amugamba nti awo wooli awo waliwo amaanyi waliwo amaanyi. Yes, njagala owulira amaanyi ga Katonda ekiro kya leero mu wiiki gy'oyolekedde. Yes Lord, yaniriza ekisa kya Katonda. Yes, awo waali. Yes. Olwaleero omwoyo wa Katonda agenda kumamira ku ggwe, alagire bibeewo. Webale Yesu. Wabeho omukazi akyogera ekyo n'alagira, mugamba alagira olwaleero ewuwo. Yes Lord, webale. Webale Mukama, wamma ayina amaanyi. Ayina amaanyi mangi, tewasigala ndwadde, tewasigala bizibu. Okitegedde, ayina amaanyi mangi. Wabeho omukazi amwaniriza, wabeho omusajja amwaniriza. Mwanirize nga tamwanirizangako. Mugamba ayina amaanyi mangi. Webale Yesu. Agolola mukono. Muwe situation yereero. Byonna bimugambe. Owaye kyakala ngo bimugamba. Oyina amaanyi mangi, nzikiriza kati. Laba Katonda kirina kiri. Ate olwo ebyange. Olina amaanyi mama. My sister negatako. My brother negatako ekiro kya leero. Owulira ekisa kya Katonda nga tuyimbira wamu kyalina amaanyi mangi. Talemwa. Yes. Njagala owulira omukazi n'omusajja olwaleero ng'asinza, ng'awulira ekisa mu wiiki empya. Togibeerangamu. Naye ayina amaanyi amangi gy'ali mu wiiki empya eno. Yes. Nkwaniriza mu sabiisi mukwano gwange. Ayina. Mugamba oyina amaanyi mangi mu nze. Akulekedde obulamu, ayina amaanyi mangi. Akuwadde ekyokulya n'ekyokunywa n'ekyokwambala. Webale, akuwadde essuubi. Waalibaddewo otya nga taliiwo? Ye waalibaddewo? Ekitegeeza ayina amaanyi mangi. Mubuulire. Kyogere mwana nnyabo. Yes. Damu amaanyi. Webale Yesu, webale. Akutusiza wasobola. Eyakujja mu kwavula n'oyimirira n'otambula asobola. Eyakuddusa emisinde mulungi talimba. Webale Yesu. Kyogere. Yes. Webale. Nze nno nkwaniriza mu saavisi olw'ekisa kya Katonda. Webale. Haleluya. Nkwaniriza mu saavisi nga tulangirira amafuta amapya ga wiiki. Talemererwa. Kyakala mu mwana nnyabo. Kubanga ayina amaanyi mangi talemererwa. Ye bannange nga neeyagadde nnyo. Webale Yesu. Neeyagadde kubanga gwe nnyina mulamu talemererwa. Kyogere mukwano gwange. Nkyakadde lwa kisa. Kino kisa kyolaba. Webale Yesu. Nkyakadde lwa kisa. Mwana gwe yagala Katonda. Wulira nga tomuddiza ekitiibwa. Ne Yesu ng'oli mulungi. Taata onkoze bulungi nnyo ekiro kya leero kubanga tolemererwangako. Ye bannange nga mulungi ewuwo wange. Webale Yesu. Mwana gwe wulira ekisa kya Katonda nga kitambulawo. Webale Mukama. Mukubira aleluya omulaba adduke.
ekyali kikutte kidduka emisinde ng'okuba aleluya. Yes, aleluya, weebale Mukama. Bikwaso yatalemererwa, alina amaanyi mangi, talemererwangako nsonga yakutonda, teyakutonda kulemererwa, teyakutonda kudda mabega. Ne mugambe taata ng'olina amaanyi mangi, laba pulogulaamu yange gye nkuwadde, amaanyi go gagenda gikolako, ogenda kunsaasira, ogenda kunsanyusa. Kabaka osaanidde, tukuddiza ekitiibwa. Weebale gwa sharinze enjiri eno. Mukama akulaga amaanyi ge. Yes. Wulira. Mbagala nnyo ekisa kya Katonda. Katonda akunkolereko. Olwaleero nzize kusabira Saala, Katonda akukoleko n'omwana we Yesu Kristo. Bakoleko fule. Mwana gwe. Yes, Lord. Oyo yeyawula ekizikiza n'emisana. Weebale Yesu. Yaniriza ekisa kya Katonda owulire nga kimala, nga kijjuddewo, kubanga alina amaanyi mangi. Mwanirize oyo alina amaanyi mangi nnyo. Yes, tetererere. Weebale Yesu taata. Bannanga agolola omukono nga togulabye nagulaba, abagumba ne bazaala. Olwaleero agolola omukono ku lubuto lw'omukazi ono, agolola omukono ku nsawo z'omusajja ono, agolola omukono ku mukono gw'omukazi ono, agamba naye nze olwange lulikya. Olwaleero agolole omukono ku bakazi, mutandika okutambula nga mweyisa, ogambe nti nze Mukama yangololako omukono, yandaga amaanyi ge. Agolole ku gwe wamma, agolole omukono gwe ku baana bo, mugambe wamma. Ne Yesu ng'oli mulungi. Mugambe Mukama taata golola omukono wano, njagala gulaba, golola wano, musongerewo. Ne Yesu ng'osanyusa. Yes. Njagala okiwulira omugambe. Kyogere gwe. Wabeewo omukazi ayogera ku maanyi ga Katonda, wabeewo omusajja ayogera ku maanyi ga Katonda nti talemererwa. Eno Sunday tugenda mu Monday, Tuesday. Tonalinnyayo naye yamanyiyo. Mugamba akyuseemu taata. Wabeewo obujulizi obwangu okujja. Mu emergency, okitegedde. Musajja gwe nangiri omukono gwa Katonda ku nsawo zo, mukazi gwe nangiri omukono gwa Katonda gujanjaba ensawo zo. Munyweze wangi. Okitegeera ekyo kyenjagala ekyo. Yes. Simanyi oba osinza nange. Mwana gwe osinza nange. My brother. Yes. Waliwo omukazi ayagala ebijjudde, waliwo omukazi akoye ennaku, omulokozi talemwa. My brother. Eyatujja mu kyalo nze naawe tasobola kulemererwa. Oliwa olaba ntalemererwangako, waki tetumwesiga olwaleero nze naawe? Njagala ositule okukkiriza, otandika okweyita ekitonde ekijja mu Kristo. Hallelujah. Yesu ng'oli mulungi. Mwana gwe njagala oyagale Katonda. Njagala omuyita abunaawo kubanga talemwangako. Yes, Lord. Olwaleero njagala oyogere n'omuvumu kubanga talemererwangako. Wonna we yayita yawangulawo. Weebale Yesu. Hallelujah. Njagala owulira ekisa ng'oyogera n'ogamba. Kyokka Yesu weebale. Hallelujah. Waliwo ekisa kya Katonda, waliwo amaanyi ge.
tasobola kulemererwa. Abaana b'ensi ffe tweremererwa naye omutonzi tatulemererwangako. Talemererwangako kuwa mukka. Mpozi ng'ogamba teyabuna wooli. Okitegeera bulungi. Baaliwa. Kyokka bano abaami n'abakyala. Yes. Baaliro ddawa. Njagala owulire ng'oyita. Njagala owulire ngakka. Njagala owulire ng'omuggulirawo. Njagala owulire ekisa kya Katonda nga kitambula. Wangi? Yes. Yes. Sinza. Bingi osobola obikola naye osinzanga. Yes, Lord. Buli omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire jjuzibwa olw'ekisa kya Katonda. Weebale Yesu. Nga basaba nga basinze erinnya lyo. Njagala omugambe nti leero naffe tuli baana bo. Naffe tusaba olwaleero. Mwana gwe yogera. Yimba. Somuliro zaka mukise. Awo ng'osaba. Yes, Lord. Nga tusinze erinnya ly'obutakoowa. Naffe tuli baana bo taata olwaleero. Mugamba Omwoyo Omutukuvu abune wonna, asaasane wonna, okiwulire. Weebale Mukama. Njagala owulire saviisi eno nga yanjawulo eri obulamu bwo. Weebale Mukama. Weebale Yesu. Mugambe taata leero nzijjuzibwa. Leero taata nsaba kujjuzibwa. Mugambe. My sister sagala okitwalinga muzannyo. Mugambe taata njala kujjuzibwa. My brother mugambe njagala kujjuzibwa mu byenkola taata. Jjuzaamu Omwoyo Omutukuvu mu nze. Mama. Nyabo mugambe Yesu. Waliwo abakazi abali serious abakitegedde. Nagamba nti taata yassa wano leka omukono gwogu wano gutokote butoko singa nsinza. Wabula weebale Yesu. Taata buna wonna eri abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire ekiro kya leero akuweereza omwoyo alwana awangula entalo. Yes. Waggulu taata nga tusaba nga tusinza. Taata nga tuyita erinnya lyo. Nga tuyita Omwoyo Omutukuvu. Nga tuyita ekisa kyo. Nga tuyita amaanyi g'eggulu. Nga tuyita obuyinza bw'eggulu. Nga tuyita ekisumuluzo ky'eggulu. Kituggulirewo. Zike. Wabeewo omukazi omugamba zike taata ku baana bange, zike mu pulaani yange, zigweke mu bulamu bwange. Wabeewo omukazi akyogera, wabeewo omusajja akyogera. Nti ennimi z'omuliro zike. Taata ennimi z'omuliro zike. Mugambe taata ennimi z'omuliro zike wano taata olwaleero kabaka taata. Ziyite. Ennimi z'omuliro zike. Zinyenye ebisenge bibadde byakuzimbibwako. Yes. Wabeewo omukazi awulyanga ennimi z'omuliro zikka. Wabeewo omusajja awulyanga ennimi z'omuliro zikka wano olwaleero. Ekiro kya leero wabeewo omukazi agamba nti ennimi z'omuliro. Yes, Lord. Kitange twaniriza amaanyi n'ekisa. Twaniriza amaanyi n'ekisa ekiro kya leero. Twaniriza obuyinza bwo taata. Take over. Eri abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire taata. Leka ennimi zo zike olwaleero Mukama. Wabeerewo enjawulo eri omukazi n'omusajja. Yes, Lord. Waggulu nga basinza. Taata tuli mu kusinza mu maanyi. Naffe tuli mu kusinza mu maanyi taata. Olwaleero tuli baana bo taata. Tulage ekisa kyo, tulage obulungi bwo. Yimba. Weebale Yesu. Weebale Yesu. Twaniriza ekisa kyo mu nnaku zinaana. Abakazi n'abasajja nga basinza erinnya lyo. Taata saasira bonna, tusaasire ffenna.
olwaleero Mukama Taata otujjuze ffenna otujjuze olwaleero ffenna ennimi z'omuliro nga zikka buli mukazi ajjuzibwe buli musajja ajjuzibwe ekiro kya leero kibeere kya njawulo ekiro kya leero kibeere kya njawulo olwaleero owulire nga oli wa njawulo olero owulire obuwanguzi mu ggwe owulire enjawulo ya Kristo owulire enjawulo y'Omwoyo Omutukuvu mukazi gwe yogera nti ennimi z'omuliro Taata nziyita webale mugambe bali mu kisenge nga bali bumu naffe tuli bumu ku Bible Empire nga tusinza Yesu wange nokka ne weeraga amaanyi waliwo okukankana wabeewo omukazi akyaniriza ekyo bajjuzibwa Taata totubalira bitali bya butuukirivu ffenna tujjuze Taata saasira busaasizi Taata nga tusaba yes nga tusinza erinnya lyo nga twagala okulaba amaanyi go n'ekisa kyo n'okununula ng'ozze okununula olwaleero ng'ozze kununula abakazi n'abasajja mwana nnyabo gulawo yes Lord Zaka waggulu nga bayimba nga tebasirika ennimi z'omuliro ne zikka ne zibataasa ne bafuuka ekitonde ekijja mu Kristo naffe tusaba ku Bible Empire Taata twaniriza Omwoyo Omutukuvu yes Lord wabeewo omukazi awulira ekyenjawulo ekiro kya leero wabeewo omusajja awulira ekyenjawulo wawulireyo omukazi ng'awulira amaanyi gamuvuga ebale Yesu mwana nnyabo nkugamba eki Mukama akujjuze obuwanguzi akujjuze Omwoyo Omutukuvu tosobola wekka agamanyi togayina tosobola kulwana wekka muyite webale Yesu waggulu nga basaba nga basinza ani asinza waliwo agamba nti naffe tuli baana bo tusinza waliwo omukazi agamba naffe Taata tuli baana bo tuweereze yes webale Zaka mu kisenge nga basaba ng'ani asaba bapulosi nga basaba bajjuli nga basaba nga bagamba naffe tuli baana bo Mukama wange otuweereze tuweereze omwoyo wano we tuli ebuwalabu yes zike wulira nga zikka nga zitambula nga zookya obwavu nga zookya ebizibu nga zookya ekikoligo nga zikutula ekikoligo zike njagala owulira ekisa kya Katonda nga kiri naawe ekiro kya leero akawungezi ka leero simanyi wooli ziri saawa mmeka naye waliwo ennimi z'omuliro z'oyagala zikke situation ekyuke waliwo kyoyagala kiveewo nga tokisobola webale Yesu ennimi z'omuliro olwaleero zikke muli situation y'omukazi webale Yesu zikke muli situation y'omusajja abadde takyabitegeera waliwo wootasobola nga ggwe waliwo situation gy'otasobola nga weetagayo ekisa ekyenjawulo waggulu abakazi n'abasajja bwe baba basaba waliwo ekibeegattako bakiyita Omwoyo Omutukuvu olwaleero nsaba kikukkeko olwaleero nsekulabe buli mulala kowoola Zaka nga basaba nga basinza erinnya lye tebasirika nga basinza ba Aneti Kakoza tebasirika basigala bayimba
Taata tuweereze omwoyo omutukuvu, tuweereze ekisa kyo, tuweereze amaaso go, tuweereze obulungi bwo. Kubanga ekisa kya Katonda bwe bulungi mu nsi eno. Twebaza Katonda, tusinza Katonda. Mukwano gwange toyina ky'osobola kuwa Katonda, tekiriiwo. Kubanga nga gwe omuntu tosobola, gwe nga gwe tosobola. Nange sisobola. Naye asobola bamuyita Katonda. Asobola bamuyita Katonda. Yesu Kristo yeebazibwe, mulagirira atambule, owulire nga atambula. Njagala owulire nga atambula mu ggwe ng'omwoyo omutukuvu atambula. Njagala owulire omwoyo omutukuvu ng'atambula, nga tokyegayidinga. Nga tokyayinako kontrol ku bulamu bwo, kubanga gwe nga nange tetusobola. Tosobola musajja gwe, mukazi gwe tosobola, ewatali mwoyo omutukuvu. Tosobola. Mugamba atambule. Mugamba amaamire ku bibyo. Mugamba atambule omulabe. Mugamba atambule. Mukwano gwange simanyi eddiini yo, naye mugamba atambule. Oyo akyuse ebyagaana, mugamba atambule. Yes, Lord. Ulira. Mulagire mugambe tata tambula wano. Tambula. Nze nimulagira tambule ku Bible Empire. Eri abakazi n'abasajja bali mu service eno atambule. Sebo wuli omwoyo mutukuvu nga tambula. My sister wuli omwoyo mutukuvu nga tambula. My daughter wuli omwoyo mutukuvu nga tambula. Wulira nga yegulira ekitiibwa. Wulira nga akyeddisa. Omulaba akujoze eki ebbanga erimala mugamba omwoyo mutukuvu tambula taata. Tosobola mugambe. Tosobola, nze nawe tetusobola. Leka amaamire ojogeddwa sitaani ebbanga. Waliwo obwavu obukujoze, waliwo ebizibu ebikujoze. Mugamba amaamire. Mugamba atuule. Mugamba atambule. Where are you? Simanyi naye wali. Muyite mugulirewo. Weweyo wenna obwavu bujoze kika kiramba. Wakigo tomuyita n'amaamira n'atambula. Webale Yesu tukwaniriza. Abantu emitima bagimenya bagikutula bupapajjo. Mugambo oyo ayunga emitima atambule mu ggwe azzeewo buli gwe yatonda. Mugambe Yesu taata tambula, omwoyo mutukuvu tambula. Buna wonna taata, newankubadde ndi wala n'abaana bange, nene mu baana bange tambula. Wegulire ekitiibwa, newankubadde ndi wala n'abaana bange. Omukazi akyogedde bulungi. Wulira ekisa kya Katonda ng'omugamba omwoyo omutukuvu. Wabeewo omukazi agamba nti taata tambula. Wabeewo omusajja agamba nti taata mukwano gwange mamira. Anyweze. Webale. Waliwo obulamu bwowe yabujja yatambula kwolwo tewategeera. Kati mugambe. Bwamamira akola atya? Yes. Bwamamira akola atya? Mugamba tambule. Kikola makulu ng'omugamba tata tambula, nze sisobola tambula. Bannanga abasajja tulina oba nduyite ki tuyina okugamba nti tumanyi ate nga tetumanyi. Naye nga kisa kye kitusaasira ffe abasajja. Nze n'omusajja ono ali ku Bible Empire ekiro kyaleero. Nga mwoyo mutukuvu ye yatusaasira. Twasaasirwa kisa kya Katonda. Tumanyi naye nga tetumanyi. Ekisa kya Katonda tewali akimanyi. Musajja gwe gamba omwoyo mutukuvu atambule. Kyogere mu ddoboozi ly'eddene eryo. Naawe mukazi gwalina akaboloozi akatono nomugambe nti taata omwoyo mutukuvu tambula ssebo tukulabe. Gwe omukazi gwayogera bw'atyo. N'omugambe mamira tambula ensekulabe Mukama nsekereddwa ekimala. Taata essuubi lyanzigwamu ne nditeeka mu ggwe naye naawe nkubuusabuusa tambula.
owange mugamba atambule ensi ekulabe ne bagamba yatambula mu mukazi oyo yatambula mu musajja oyo ebintu bye byakyuka twakajegaano nga bakayita kannagundi naye ekisa kye bwe kijja ne kitambula mukwano gwange naawe obiraba nga bikyuka mugamba atambule ulira maamira kunze waliwo baakubika naye ng'oli mulamu owaayi baakubika ng'oli mulamu muwala gwe musajja gwe baakubikako gulawo ekisa kya Kristo kitambule kimaamire mu ggwe ensi ekulabe nga bikyuka waliwo abawala mbutuufu ng'olina okulabirwako nga bikyuka musajja gwe waliwo ensi weerina okulabako nga bikyuka abakazi abamu balina bupapajjo n'abasajja emitima baagikutulakutula baasigaza buwaawo bwa mutima mugamba atambule webale taata sebo nnyabo waliwo embeera gy'olabanga eya bulijjo naye tokkirizanga obwavu okubeerera obwa bulijjo tokkirizanga obwavu okubeera endwadde eyo nedda mugamba maamire atambule tokkirizanga ebizibu okubeera nga babiyita bakodi baddiya nedda nedda mugamba maamire omugagga waffe yes omugagga mugamba maamire gulirawo omugagga omugambe tata omugagga wange maamira wano tubula wano sebo tukwaniriza twagala kulabako taata nze siryaniriza bugagga ndyaniriza ggwe abikola taata omukazi agambye obwedda musumba agamba ekyo tokkirizanga obwavu okumaamira ku ggwe ne butambula naawe gamba omwoyo omutukuvu omugagga saabagagga webale mukama njagala owuli ekisa kya Katonda nga kipya mu ggwe nanti tuli mu wiiki ya kisumuluzo kikyoyagala waliwo ekisumuluzo kyoyagala olwaleero nga mukama bwakikulagako gamba waliwo ekisumuluzo kyogamba nga kyatuuse oba musajja oba mukazi oba kuzaala mwana oba kuzimba nyumba nogamba mugamba tambule waliwo omukazi ayagala ogamba era kale Yesu webale ng'ogamba era Yesu webale era kale waliwo omusajja ayagala essaala eyo waliwo omukazi ayagala essaala eyo webale mukama webale kunjijjako kiswalo buli mukazi gwe baasekerera buli musajja gwe baasekerera nkuteeka mu mikono gya Kristo atambule nga wali oli mu mbeera nga bakyakusekerera n'olwaleero nsaba olunaku lumu mu 2021 ogambe webale Yesu okikoze nkusabira essaala eyo ngegamba webale Yesu taata webale kumponya kiswalo webale kunjako ndagaano zewaffe webale kunjijjako ndagaano za kika webale webale waliwo bw'oba olinze ekintu ng'olinze emmotoka ku siteegi ng'omuntu agambye ngenda kusanga ewantu bwe wati n'omulinda nga tomanyi gyamu gy'ayiseemu nga tomanyi gye yasaliikiriza abantu ne bakuyitako kukubo ne bagamba omuwala gwe basse enfuufu ono oba omusajja ono gwe bametta enfuufu lwaki talinnya takisi lwaki teyeekaza n'ayimiriza ne bamutwalira obwereere naye ogenda okulengera emmotoka gy'olinze ng'ogimanyi ng'ejja noga webale Yesu omponyeza enfuufu ya wano waliwo omukazi n'omusajja ayagala essaala eyo n'olaba omwami wo ng'ayingira n'emmotoka mu kikomera n'olaba ng'aleeta ebisumuluzo 2 n'eyakya sipeya ng'akireese n'ebitabo byayo nagamba webale n'ogamba mukyala tuvudde ku bigere olaba omukyala nga alinga enkoko enoonya weesuula ejji ng'agamba naye mukama webale okikoze
waliwo omukazi ayagala essaala eyo ng'omusajja amuleetera ebisumuluzo by'ennyumba. Oyo gwe njagala wiiki eno tukkirize Katonda. Oyo gwe njagala wiiki eyo ng'ayagala ayagala akaseera akagambe Mukama weebale tuvudde mu bupangisa. Njagala mukyalo oyo, njagala musajja oyo ng'alinze olunaku olwagambe Mukama okikozi. Oyo omukazi gwe njagala okulabako. Yoyo omusajja gwe njagala okulabako wiiki eno ku Bible Empire ng'akkiriza Katonda. Agambe Taata weebale nannyini buyinza nannyini byonna. Naffe tufuuse ba landiroodi. Oyo omukazi gwe mpita okuva mu nsonda ennya ez'ensi eno Mukama gw'aba aleeta ku Bible Empire. Gwe musajja gwe njagala ajje ku Bible Empire agambe Mukama akikoze. Bannange naffe tusula waffe. Nange bankubye kadaali. Nange nzadde ku mwana. Nange nina ku bizinesi yange. Yesu okikoze. Yesu Kristo yeebazibwe. Nze oyo gwe nsaba naye wiiki eno. Mukama akumpeereyo ekisumuluzo kye bayita ebisumuluzo. Nga kisumuluzo kimu naye nga kiriko ebisumuluzo 4,000. Nga baakusekkerera. Oyo apangisa otasasula na nnyumba bamugoba mu ngobe. Oyo omukazi gwe nsabira. Ye musajja gwe nkowoola. Mukama amugye yonna gy'ali amuleete ku Bible Empire. Amuyire ekikompe. This time around afugeko Land Road. Oyo gwe nnoonya. Atali mu siteetasi eyo. Gira okola ebirala. Onodda. Naye ffe abakitegeera. Katukkirize Katonda atukyusize. Gwali ku Bible Empire nga ogamba omusajja oyo baayogera biki? Ng'olaba tebirina meaning gy'oli. Bakuwa oluso ogira osaawa. Naye ffe abakitegeera kikitegeeza. Nga Yesu akukwasa ebisumuluzo ne bagamba nti olunaku lw'omwezi nga 16 ogwokuna mbaga ya Aliyeti. Ekyo kiveeko tebakizannyisa. Olunaku lw'omwezi nga 21 gwe mukolo gwa mutesi nga Mukama akuwadde ekisumuluzo ky'obufumbo obutukuvu. Njagala mukazi oyo n'omusajja oyo wiiki okutandika leero nti musumba Katonda akikoze. Katonda nziguliddewo awumuzza emmeme yange. Waliwo ekigambo bakiyita peace of mind. Peace of mind. Ekigenda okuzza obuto bakiyita peace of mind. Kristo kyagaba bakiyita peace of mind. Nti oyo Mukama yamukolera. Omuwala oyo n'omusajja kabi bayingira ennyumba yaabwe bakeera mu gym. Yes, kyali kibalya kyali mu bupangisa Mukama yabitereeza. Waliwo ky'oyagala nga Kristo agenda kwasako emikono ebiri agambe my daughter kwata. Waliwo omusajja ayagala ekyo oyitibweko somebody. Waliwo omusajja ayagala ekyo nga Isaac, my brother wuno wano. I'm happy to see you, my brother Isaac. May God bless you. Nga bakulaba ku platform ne bagamba Isaac wayimirira. It's enough. Agenda kukiikirira ekitongole. Waliwo ekyo ekisa Kristo kyagaba bwe kiba kijja tekikuba kerere tekikuba nduulu. Waliwo ekisa ekyo. Bannange Kristo mulungi.
mukyala muliira oyo omwami gw'olabye Isaac nze nali driver we nkyogera olw'ekisa kya Katonda nze nali driver wa mwami oyo mu kitongole ekimu naye kati mbuulira Kristo ate yakirabanga naye Yesu oli mulungi mukazi gwe weesibe ku Kristo my brother weesibe ku Kristo binyuma weesibe ku Kristo wooli si wogenda okukoma ogenda maaso ekisawo ekiri weesibe ku Kristo ekisawo ekiri ekisa kya Katonda tokimanyi bunene bwakyo love God just love God mwatule mulye ng'emmere munywe nga caayi munaabe muteeke mundaayo agenda kukyusa sitole yo agenda kukyusiza sitole yo agenda kukyusiza olugero waliwo ekisumuluzo waliwo w'oyagala bakugulire mukazi gwe waliwo w'oyagala bakugulire my brother waliwo w'oyagala bakugulire lya Kristo n'abakristo kubanga ne Yesu ng'oli mulungi onyuma ye service eno njagala obenga akikonfesinga omugambe nti kano ke kaseera kange ani akyogedde wabeewo omukazi akyogera nti kano ke kaseera kange ng'okiwulira leero amafuta ga njawulo njagala okyowulire njagala okiwulire leero nga kikuva munda kano ke kaseera kange mukazi gwe mugambe nti kano ke kaseera kange musajja gwe kiddemu mugambe nti kano ke kaseera kange taata akokulaba ku kisumuluzo yes mukazi gwe buuka ne mu bbanga omugambe nti kano ke kaseera kange wabeewo omusajja abuuka mu bbanga agambe nti kano ke kaseera kange oyinza okulaba ng'ebiseera ebi ne mugambe kano ke kaseera kange kano mukazi gwe mugambe nti kano ke kaseera kange ebituufu bya ddala maibulaza mugambe nti kano ke kaseera kange nange ndabe nga mpitawo nga ngenda wange webale mukazi gwe njagala owuli omugambe nti kano ke kaseera kange nange mpumuleko ebirowoozo saala babirye kano ke kaseerako saala babirye kano ke kaseerako kubanga otegedde ebiro byo buli wootegeera ebiro byo kaba kaseerako kano ke kaseerako Anet mwana gwe kano ke kaseerako okimanyi nti kano ke kaseerako Alisa akyogedde bulungi kano ke kaseerako akaseera kaffe bwe katuuka kawano tekaddayo twakategeera musajja gwe weetaaga akaseerako ne Katonda Bruce kano ke kaseerako my brother kano ke kaseerako akuleseewo akuwonyeza emitego mugambe Mukama kano ke kaseera kange njogera gy'oli kitange nze Musoke Bruce njogera taata kano ke kaseera kange yes webale Mukama mugambe nti kano ke kaseera kange ensendabe weetansuubira mukazi gwe oyina woyagala ekisumuzo kikuggulire bakulabe nga gwaliwo musajja gwo bakulabe nga gwaliwo mugambe kano ke kaseera kange yes webale Mukama
njagala nnyo abakazi n'abasajja ng'otegera noga nti kano ke kaseera kange kankesireko kano ke kaseera kange. Weebale ebiseera tebabitegeerera, gwe ategeera ebiseera byo. Agamba yaka kano ke kaseerako kano. Naawe ovuge ku motoka ennungi, naawe osuleko obulungi. Kano ke kaseerako bakuyiteko omuntu. Kano ke kaseerako bakuyite mukyala gundi, bakuyite omwami wa gundi, bagambe eyo bizinesi ye ya gundi. Bannange gundi Katonda yamuviirayo. Kano ke kaseerako. Omusajja yayogera waweza emyaka 18 agamba nti kano ke kaseera kange. Tokyasula wammwe. Kano ke kaseerako. Bwoweze emyaka 18 oba otuse mu biseera byo tewayogerera mu biseera byo, mugambe nti kano ke kaseera kange Mukama. Buli woweza 18 years omuwala ow'omulenzi bagamba yeesalirawo kati, kubanga watuuka mu kaseera ko n'otakakozesa. Buli woweza 18 years Mukama Katonda aba akulindiridde okwogera. Waliwo ebiro ebikuyiseeko nga tewayogera, naye kati bino biro byakwogera. In fact bino ebiro babiyita self service, kwefaako. Bino ebiro bye tulimu. Bino ebiro abantu ke bakunoonyeko nga tebakulaba naye nga oli mu kulyokkuta. Waliwo abasajja nga olina okuvaayo nga tebategeera bwe wagula poloti, nga tebategeera bwe wakyusa kyapa, nga tebategeera bwe wagenda wa architecture, nga tebategeera bwe wazimba. Ensensese nnyo. Sooka omugambe nti Mukama kano ke kaseera kange naawe. Twaweza dde emyaka 18 buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire ekiro kya leero nga tusaba ekisumuluzo. Mukama abeeko ekisumuluzo kyakuwa omusajja gwe omukazi gwe. Waweza 18 years nodda mu birala noga kasooka enkuba endongo. Nogamba kansooka enkyakale. Naye ate nga wali tolina kusooka kukyakala. Wali osooka kudduka mu maaso ga Mukama akufugula omuntu. Kati kana akaseera si kakuteekateeka oyagala kati. Omukazi ali ku Bible Empire n'omusajja ali ku Bible Empire. Olina okubanga olina pulaani. Nga bw'ofuna akawumbi olwaleero okakozesa. N'otadda mu bwavu. Kubanga oli mu kaseera ko kakuyita nako. Beera ne pulogulamu y'akawumbi kubanga oli mu kaseera ko. Beera ne pulogulamu y'akawumbi kubanga oli mu biro byo. Togamba nti nze maama nzidduka nze nkola bwe nti. Akaseera ko bwe kaba katuuse manya ky'oyagala. Gwe tokooye kuuba. Tokooye kwoza nga oyinza aba boyfriend. Kati oba ekyo nkijjeewa. N'ekituufu. Gwe tokooye genda aba boyfriend ba girlfriend banayingira bameka sebewu. Oli ku lisaaki. Oli ku lisaaki sebo. Manya akaseera ko ensi etandika okukuwa respect. Manya akaseera ko ne Katonda oyisabe ekisumuluzo ekituufu. Waliwo abantu nga musaba bubi ng'osaba bisumuluzo bifu. Manya akaseera ko kakozese bulungi osabe ebisumuluzo ebituufu. Ensi ne bwe beesabira kwesaba ekisumuluzo kyo ne bwe beesabira kitya. Bwe twaweza 18 years tulina bye tulina okwogera n'okukola. Bw'obanga toli ku lisaaki mu bakazi oba mu basajja manya akaseera ko. Olina okugamba nti my time is now with my God. My time is now with my God. I need a change, a better change. Tolikola myaka gyonna olina okufuna emyaka n'owummula nga bye wakola bikuliisa bikubeezaawo, nga structure gye wakola ekumala ne Katonda agigaba.
abasajja gye bali tubamanyi n'abakazi nga bwe yaweza 45 years n'akita ng'atunuuliramu nga takyabulwa miliyoni 100 oba 2 nagamba kati kambeere mu pigale zange nkole projekiti zange kiwedde mukazi gwe waliwo Katonda w'alina okuggulirawo olina okuzibuka amaaso ag'omwoyo mutukuvu olina okubeera ne pulaani ng'olwaleero bw'ofuna biliyoni ya sente omanyi kyogenda okukola nga tolidda mu situation olina okubeera ne pulaani ng'ogenda kusigala kwebaza Katonda nakuwa kimu kya 10 na kiweebwayo na kuzimba churches nakwebaza Katonda na kuyamba abo abatasobola saba emyaka egyo Kristo agikutuuseemu gamba Mukama nti kino kye kiseera kyange mpa ebisumuluzo ebituufu mugamba akuweza anointing egenda okuggulirawo olabe wala abasajja baligenza okuwasa abakazi n'abakazi balifumbiddwa nga abakazi ng'alinga shoppings ng'omukazi ayina abaana 5 bayagala naye kitwala step of faith nogamba ono gwe ntutajja kuzaala otwale step of faith maaso mugambe nti kati mpasa ate tugenda kuzaala nga weetaaga kisumuluzo kye bayita okukkiriza kye kisooka weetaagayo ekisumuluzo my brother my sister nga bakiyita kukkiriza nga kye kisooka n'otegeera ebiro byo ebiro omusajja agenda okweyongera n'omukazi agenda okweyongerayo yejja mu nduulu neyeteeka mu kaluulu kakubira Kristo ava mu nduulu n'agenda mu kaluulu ka Kristo n'akakubira taata Yesu wange kabaka taata gyegina emyaka egizimba gina emyaka egikola faamu gyegina emyaka egiwumula nga ku lw'omukaaga kitange ngenda ku faamu yange Mukama agenda ku blessing ekyo akuwe faamu ojja kugenda okumaliriza nga bagamba omukazi oyo Katonda yamuwa ekisumuluzo omusajja oyo Katonda yamuwa ekisumuluzo kyusa endaba ye y'ebintu kubanga Katonda tasobola kuwa ttaka n'awaawo omukisa awaawo omuntu abaddewo ekibuga si kye kikulaakulana bantu be bakulaakulana abantu be bazimbye mukazi gwe yava e Kampala ng'omaze emyaka 10-15 bwe nkutambuza gye bayita Kampala olwaleero oyinza obutaddayo wammwe gy'obeera Kampala yeeyongerayo ali mukono yiri eri ekitegeeza weetaagayo okukkiriza okw'enjawulo Mukama n'akuwa ekisumuluzo eky'enjawulo abantu ne bakwekanga nga oli wala olwaleero omuntu ng'amaze 15 years 10 years even 5 years nga tojja Kampala n'otambula kye bayita Kampala ovaayo oyasamiridde ng'ogamba Allah n'olyoka otegeera nti obadde olina wootali serious n'ogamba Mukama neetaaga okuba serious kisumuluzo ki kye weetaaga mu bulamu obwo kisumuluzo ki kye weetaaga mu bulamu obwo oba weesibye ku ttaka ly'abajjajja abamu balina ettaka ddene gwe wali bakolera nabo basacrificinga time ne kye bakola kiriziganyako ne Katonda kyova olaba balina ettaka ddene siriryo gwe wake up omukono gwa Katonda gutusinkanya bumalirivu naffe ayagala twatule na bumalirivu ate tusalewo n'obumalirivu si kudda kuzebula crossing gamba Allah wawo
amayumba nedda. Kisumuluzo ki kyoyagala Kristo akuwe? Abakkiriza ba Bible Empire njala okkirize, ng'okkiriza tokkiriza kikyo kintomera, kikyo kinteze, kikyo kinkubya oluyate, kyoyagala kikuba luyi. Njagala otereeze wano. Katonda mulamu, y'ensonga lwaki bukya ne buziba. Saawa zino z'oli ku Bible Empire bamalayika bali mu kugabira emitima egiguddewo nga gikkiriza enjawulo. Ensi eri mu kukyuka saawa zino abakazi bazaala. N'abalala bafuna embuto. Nakyo kyogeddwa. Saawa zino waliwo abali e Mengo, Mulago, mu Amerika, e London, basindika baana. Ate waliwo n'abagenzi. Ng'omulamu kuba mu ngalo. Okyalina ekisumuzo ky'olina okusaba Katonda akikuwe. Eno wiiki si yakuzannya. Ebiro bigenda kutuuka tugambe nti gundi tuwa obujulizi. Era nga tukubulya n'okubulya nti nyaba ogenda tuwa obujulizi. Tetugenda ku briefinga nedda, ogenda buwa nga we buli. Kubanga Katonda gwe tukkiriza akola obujulizi. Tugenda kugiriza tugambe nti Nanyanzi Shamim mugo tuwa obujulizi. Nga turequestinga video wano nga tugamba tuwa obujulizi. Tuwulira. Nga naffe tuwuliriza obujulizi. Katonda mulamu akola. Akolera abaguddewo emitima. N'akyusa status zaabwe. Kisumuluzo ki kyoyagala? Oyagala kuggulawo wa? Nze ekyembaga kyaggwa si kyakyagala. Afumba, anaaza, aliisa, wali wano. Self containi yanga eri awo mu ddiiro. Atudde ne Maria Tavala. Ne Maria Tavala kati yakonkona. Daddy, open. Kyabulako okwogera naye buli wakonkona abangamba nti ggulawo. Ekyo kyaggwa. Kati nina ebisumuluzo ebirala byenjagala eri Katonda. Nkugambye Mukama abulesinga. Yesu Kristo yeebazibwe. Gw'olina okumanya ebiro by'olimu ne kyeweetaaga. Ebiro bwe bituuka. Kati mwabaseka. Gwe wanaaziza nga ndi mulwadde, mbadde mulwadde. Abadde alabirira. Wabeereyo omukazi wano ali ku Bible Empire nga ayagala obufumbo obutukuvu. Ansigire mu mukyala muliira. Ng'owulira ogamba nti njagala ekisumuzo ky'obufumbo obutukuvu ng'oli mukazi. Siga mu mukyala muliira kimala. Kiwulidde. Webale Yesu. Sigamu oyo. Katonda yakikola bw'oyinza okuba nga kyekisumu kyo kyoyagala. Sigamu oyo ndayira ogenda kubeera ogenda kumaliriza ng'osamba kadaali. Weetunuulire nga wekkiririzaamu. Abantu abamu muganya okufuna change kubanga tewekkiririzaamu. Ne change ekutya okujjako because tewekkiririzaamu. Tewetrustinga. Gwe wenyini tewetrustinga. Trust yourself. Trust yourself. Kyoyagala waliwo akirina. Tonyigira bavuga mmotoka nnungi. Bagaliza omukisa. Musange nga wese ku shero ng'olinamu 5. Genda onoonye endala. Mugambe may God bless you musajja gwe wa mukazi gwe. Kubanga nawe kyoyagala okubeera waliwo ekisumuluzo kyoyagala. Waliwo ekisumuluzo kyoyagala ove mu mabanja. Waliwo abantu abatalina mabanja. Nga tebamubanja.
abawangula obwakabaka bwa Katonda babutoola na kukkiriza be balaba Katonda mu nnyumba zaabwe. Matayo 16 olunyiriri lwa 18. Olunyiriri luno lugamba ggwe nange nkugamba nti ggwe Bible Empire wano waliwo Peetero, nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno. Ekkanisa gy'azimba ku lwazi tagizimbirawo nsolo, agizimba ku mukazi n'omusajja. Ndaba ekiro kya leero. So n'emiryango gy'emagombe tegirigiyinza. Ndizimba ekkanisa yange ku mukazi ono mutesi. Luno lwazi lunzikiriza lwazi. Waliwo abakazi abakkiriza Katonda nga bafuuse lwazi. Ndizimba ku lwazi luno. Ono muwala tanyenyezeka, ayagala Katonda. Ndizimba ku lwazi luno Justin. Nga endaba eggulu lyegikulabamu kati likulaba ng'oli lwazi. Nagamba ngenda kuzimba ku ono. Kati luno lwazi. Patrick Muliira ne family lwazi. Kamba zimbeko. Luno lwazi lwolaba lutudde mu maaso go lwazi. Ndizimba ku lwazi luno. Waliwo abantu nga yemu ekintu nga bw'akirowooza si bwe kiri. Abantu abamu oyokya obugumirira totegerekeka, obulamu tebutegerekeka. Focus on God. Mukama akuzimbeko ekibuga, akuzimbeko yeekaalu, yanzimbako yeekaalu. Nze bw'ojja n'embeera nze ngamba mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, kubanga yanfuula lwazi lwe. Nga gamba mwana wa nnyabo, mwana wange Fiona, genda olabe ekisa kya Katonda. Genda Mukama Katonda akuggulirewo nga bw'atakuggulirangawo. Leka amaanyi g'eggulu gakutomera awo wooli e Buwarabu, kubanga yanfuula lwazi. Tosobola kulemererwa nga oyogera n'olwazi. Nze ndi lwazi lwa Kristo. Haleluya. Nze ndi lwazi. Era gwe buli wooleta embeera nga lutya olwazi, embeera yetya olwazi, oyogera na lwazi. Kristo lwe yeerondera. Kati nkugamba nti mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, olwazi lwogera gy'oli kwe yazimba. Mukazi gwe nkugoba mu mbeera gye bayita obwavu. Mukazi gwe nkugoba mu mbeera gye bayita okusoberwa. Musajja gwe nkugoba mu kunyoomebwa. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, nkugobako kye bayita obwavu. Ekiro kya leero kati. Nze ndi lwazi. Yazimba ku nze. Mbaluka. Olw'ekisa kya Katonda mbaluka. Mbaluka. Gwe kyosirikidde gwe amanya sirise nakyo. Naye ffe ababyogerako tubiwangula. Ffe ababyogerako tubimegga. Nze ndi lwazi. Buli mwoyo omubi ogwali gunoonya erinnya lyange gudduka kwegamba oyo lwazi muliro. Ayatika muliro. Kati wano njatika muliro. Ndi lwazi. Ndi lwazi. Abantu olina okuva mu mbeera. Olina okulaba change mu bulamu bwo. Ndi lwazi siwanika. Ti Sitaani aswadde. Abonyeebonya ayokeddwa omuliro. Enjazi z'omuliro zatika nga zimwokya. Ate tegusirika. Mukazi gwe waliwo olina ogamba nti nze ndi lwazi, ndi yeekaalu ya Kristo. Musajja gwe olina ogamba nti nze ndi lwazi. Sinyenyezebwa.
nazimba ku lwazi lubayita Kristo Yesu nange ndi lwazi. Ndi lwazi siwanika. Nina ow'amaanyi asinga ab'amaanyi. Nina ekisa kya Katonda. Ali munaku anaatambula ng'alangirira emirembe, ali ku Bible Empire ekiro kya leero ng'agamba emirembe gibeere gye muli abali mu church. So n'emiryango gy'emagombe terigiriyinza. Tokyayinzizika kubanga gwe oli yeekaalu ya Kristo, oli lwazi. Oli yeekaalu ya Kristo, oli lwazi. Tindi lwazi siwanika. Sibivaamu. Haleluya. Nange nkugamba nti gwe Patrick Muliira, nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno. Kuno kwazimba. Haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Kyusa endaba gy'obadde olaba ebintu. Kyusa engeri gy'olaba ebintu. Kyusa endowooza gy'olowooza. Yesu Kristo yeebazibwe. Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezebwe Mukama. Ekisa kya Katonda kikufuula lwazi ng'otegedde ebiro. Ekisa kya Katonda kikufuula lwazi ng'otegedde ebiro byo nga teweenyoomye. Yesu Kristo yeebazibwe. Tegeera ebiro byo otegere obuwanguzi we bukuli. Ebiro byo otegere ky'oyagala. Otegere nti ndi mu biro byange. Olunyiri olw'19 mu Matayo 16 olunyiri lwa 19. Ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka obw'omu ggulu. Ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka obw'omu ggulu. Ndikuwa ebisumuluzo. Ekisumuluzo ky'oyagala si kyansi kubanga oli lwazi. Weetaaga kisumuluzo. Ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka obw'omu ggulu. Kyonna kyonna ky'olisiba ku nsi kirisibwa ne mu ggulu. Kyonna kyonna ky'olisumulula ku nsi kirisumulwa ne mu ggulu. Tuzze okuyita ebisumuluzo ebyo. Tuzze okuyita ebisumuluzo ebyo. Tuzze okuyita ebisumuluzo ebyo. Kati twagala ekisumulula ebyowaggulu n'ebyowansi. Ky'oyagala tolinaawo kirala ky'oyagala. Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezebwe Mukama. Ekisa kye kirungi n'okwagala kwe kwa kisa. Ensi tesobola kulemererwa ng'osigadde maaso ga Kristo. Ensi tesobola kulemererwa. Ndikuwa nagambye ebibuga tebikulaakulana. Ffe tukulaakulana abantu. Towulira Maria tavala akonkona.
waliwo omukazi alina okusitula okukkiriza. Waliwo omukazi alina okusitula okukkiriza. Waliwo omusajja alina okwambala okukkiriza okw'enjawulo okuva mu situation. Kubanga gwe yeekaalu ya Kristo. Gwe lwazi lwe olulwana entalo. Gwe lwazi lwe kwayimiriza ekisa ky'ensi n'ekiraba. Kati mukwano gwange laba wondabira. Ondabira wa? Omukono gwa Katonda ogulabira wa? Amaanyi g'eggulu ogalabira wa? Ekitegeeza ndi lwazi. Okitegedde? Ndi lwazi lwa Kristo. Yazimba ekkanisa ye ku lwazi luno. Ndi lwazi. Amawanga gonna galaba olwazi. Siina busozi bunnema kuyitako. Wonna nayiseewo dda, bali mu Amerika, bali Canada, bali ludda wa buli wamu. Bano bamutesi bali Scotland. Wonna natuuse, ekisa kya Katonda tekiremererwa, kyatuuse dda wooli. My sister, tunuulira bulala, kyuka otunule bulala, otegere nti oli lwazi. Towangulwa, gwa wangula. Obaluka muliro. Yesu Kristo yeebazibwa ekiro kino bannange kiyitirivu. Ekiro kino kirungi, obaluka muliro, oli lwazi. Kyova olaba buli lw'otandika okusaba, ebisumuluzo byo biva waggulu. Akuwa bisumuluzo ebisumulula eggulu. Njagala otegeere ekigambo kya Kristo kidduka mbiro. Kyadduse dda. Okitegedde nti ndi lwazi. Omukono gwa Kristo kisumuluzo kye kisobola okulema Katonda mukazi gwe. Kisumuluzo kye kisobola okulema Katonda wo. Tekiriyo. Nabatanza ali Saudi, nze ndi Uganda. Naye olwazi lwa Kristo lwawaguza dda. Lufeffettaawo Nabatanzi waali. Lumenyaamenya amaanyi amabi, lubaluka bubalusi. Just okuteekako buteesi n'ogamba kati otaddeko Bible Empire. Emizimu nga gyesootinga mu nnyumba z'Abawalabu. Waliwo ennyumba z'Abawalabu ezirokose olw'abawala bali ebuwalabu. Munyiikire okusaba mwebale. Waliwo abawala nga baboosi bammwe bakyuka si bwe baali because osaba. Amenya ensozi n'amenya ekigambo kye ne kimenya situation. Yesu yeebazibwe. Atenderezebwe kabaka bakabaka. Yeebazibwe oyo nannyini buyinza nannyini kisa. Ekisa kye kiramu. Abakazi be bakidduka n'abasajja be bakidduka. Yesu Kristo yeebazibwe. Ndi lwazi, siwanika. Yesu Kristo yeebazibwe. Ekisa kye kirungi. Okwagala kwe gw'olina okutegeera nti kati bino biro byange nkutenywedde. Buli lwaleeta omulembe n'aleeta omulembe. Akyusa omulembe buli lunaku eri abakazi n'abasajja abategedde ebiro byabwe. N'agamba bino bye biro byange nze. Tebisobola kundeka nga bwe mbadde. Bino bye biro. Bye nalinde dda. Bye nanoonye dda. Kati ntegedde nti ndi lwazi. Mukama nzimbaako yeekaalu ye entukuvu.
waliwo omukazi alina okusaba ekyo, Mukama nzimbaako yeekaalu yo ewangula buli lusozi. Weeweeya kuzimbeko yeekaalu. Ekyo kye kigenda okulabisa Katonda. Waliwo abakazi n'abasajja muli wano ku Bible Empire nga Mukama akunoonyeza naye nga buli lunaku gwe omukono kweka ng'okuwaayo wagaana. Kyova olaba ofuna challenges nene because tolina bukuumi. Omuntu gw'agenda okuzimbako yeekaalu ye agenda kubanga yakyawa ekibi. Nga wakyawa ekibi for life. Nga wakyawa obwenzi for life. Kabi okyawa ekibi automatic olaba Katonda n'osenza okwagala. Tolimanya peace of mind gyegenda kuva. Tolimanya bigenda kubaako. Kyawa ekibi ogenda kufuuka yeekaalu ya Kristo. Kyawa ekibi. Tewaliwo kibi mu nsi eno nga kibi kye bayita eky'obwenzi. Tewaliwo kibi nga kye bayita eky'obwenzi. Omanyi lwaki kibi? Katonda okubisa mu nsi eno awo w'okozesa okwenda waayita okuleeta abantu babagasa mu nsi eno. Kati gwe okolerawo ebitagasa Katonda. Musajja gw'olina omukisa gwa Katonda buli obanga olina empewo gy'okyassa oli mugagga. Mukazi gw'olina omukisa gwonna kabi okyawa ekibi. N'agamba nkugamba nti gwe Bible Empire nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno. Yazimba yamala kati emuweereza. Ababadde n'ebikoligo byadduka dda byajja dda kati Mukama abazizaawo bameremenya. Asaasidde ffenna atulaze amaaso ge bamuyita Yesu Kristo nannyini kisa. Ndi lwazi siwanika. N'agamba so n'emiryango gy'emagombe tegiruyinza. Ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka ow'omu ggulu. Kimala. Eno wiiki yakuweebwa mukazi na busajja ebisumuluzo eby'obwakabaka ow'omu ggulu. Oyo yakoowa ekibi eyaggulawo enkolagana ye ne Katonda. Nga waggulawo enkolagana yo ne Katonda alikuwa ebisumuluzo eby'omu ggulu eby'obwakabaka ow'omu ggulu. N'ogamba nze nkyuse tunulidde Katonda kati ntunulidde maaso ge n'ekisa kye. Awo obwakabaka obw'omu ggulu tayali. Weetaaga ebisumuluzo. Mu nsi eno weetaaga ebintu bingi naye ate weetaaga bitono. Mukama kabi akuwa ekisumuluzo ky'obulokozi n'otegeera obulokozi. N'otegeera obulokozi, my sister, my brother. Kristo n'akuwa ekisumuluzo ky'obulokozi. Kristo n'akuwa ekisumuluzo ky'obulokozi. Yakituwa. Yatuwa ekisumuluzo ky'obulokozi. Oyina ekisumuluzo ky'oyagala. Yatuwa ekisumuluzo ky'obulamu obulamu. Atuwadde ekisumuluzo ky'eddembe. My sister, my brother ali ku Bible Empire. Buli ky'oyagala Katonda akkolere. Tuula ku Bible Empire 2021. Tuula ku Bible Empire. Ogenda kulaba obulamu bwo nga bukyuka. Bangi bakyusizza obulamu wano. Era tunoonya ku lunaku mutwe ku bujulizi.
waliwo ekisumuzo kyoyagala eky'obufumbo obutukuvu twakimala twebaza waliwo ekisumuzo kyoyagala because bino byebiro byo bino byebiro by'omukazi ali ku Bible Empire bino byebiro by'omusajja atunuulidde Katonda yekka nti naayimusa amaaso gange eri ensozi okubeerawo kwange kulivaawa okubeerawo kwange kuliva eri Mukama. Ensi ebuzaabuza ate ensi ewabya. Waliwo abakazi abanga naatera okutuuka bw'ati n'abivaamu n'obuuza abivuddemu oba alazeewa ne bulaze wa Katonda. Kwata Katonda bw'oti saba obutayosa kiwedde kyawe ekibi ebisumuzo by'eggulu ogenda biraba weekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo weekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo manyi abantu tebaagala babuulira kisumulula bantu. My sister gwe ayagala okweyongerayo ayagala okuwangula wa ekiweebwayo kya Katonda eky'ekkumi n'ekiweebwayo ebisigadde togenda kumanya we bigenda kwekola ndayira Katonda omulamu. Tolimanya omuntu talijja n'akubuuza n'agamba naye bannange days obulamu bwo bwakyuka butya bannange nga tukwegomba kyekyabaawo naffe tulagirire bagambe mulokoke obukuumi bwe twagala bwonna buva eri Katonda. Gomanyi kye bayita okukolagana ne Katonda ng'owa Katonda n'owa Katonda nabagundi Aileen ng'owa Katonda omanyi obuzito obukiri ekyo Aneti Kakooza omanyi kye bayita okuwa Katonda ng'owa Katonda. Abaweereza ba Mukama abamu tebabyogera naye nebaza nnyo Katonda olw'omuweereza wa Mukama omusumba Tom Mugerwa emutundu mwebaza Mukama amumpeera omukisa amunsanyusize. Ndowooza badde towulirangako nga njogera ku musumba wano naye musabidde omukisa kitanga amuwangaazi amumpeera omukisa ogutalina buyinike. Kimusabidde ekyo mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Ogwo omukisa ngumusabidde kubanga ayigiriza ekyaki abantu ne balema bulemu akwata naye asomesa akuviira akawonvu n'akagga. Haleluya. My sister, my brother, ekisa kya Katonda okirina gwakigoba oba okikkiriza n'ebisumuluzo byonna oli entitled okubeera nabyo n'okuggula w'oyagala. Ebiro bwe bituuka muwala gwe weezuule kati teweezuula nga omwaka ogujja. My brother weezuule kati teweezuula nga next year. Awuli kakyamu weezuule kati kolagana ne Katonda kati gulawo enkolagana ennungi ne Katonda gulawo enkolagana ennungi n'omwoyo omutukuvu gulirawo omwoyo omutukuvu muleke afefete wammwe mu kyalo kiweeyo ove mu ndagaano. Ebisigadde Mukama Katonda atumanyi.
Matayo 16:19 ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka w'omu ggulu. Kyonna kyonna ky'olisiba ku nsi kirisibwa ne mu ggulu. Kyonna ky'olisumulula ku nsi kirisumulwa ne mu ggulu. Kyonna ky'olisiba ku nsi nga n'eggulu lisiba. Ky'olisumulula ku nsi nga n'eggulu lisumulula. Yesu Kristo yeebazibwe. Kyonna ky'ogenda biri bisumuluzo bya ggulu. Nze olwaleero nsumulula obulamu mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Eri mukazi n'omusajja ndaba nkusumululira obulamu bwa Katonda mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukazi gwakyukidde Katonda n'ogamba nti kankulagane ne Katonda. Musajja gwakyukidde Katonda n'ogamba nti nze ebyange byonna biri mu Katonda. Nkusumululira eggulu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nkusumululira ebisumuluzo ebiggulawo emirembe mu ggwe, ebiggulawo obuwanguzi mu ggwe, ebiggulawo obulokozi mu ggwe, ebiggulawo essanyu ery'amazima mu ggwe. Nkusumululira obugagga bwa Katonda. Nkusumululira obugagga bwa Katonda mukazi gwe musajja gwe. Nkusumululira obugagga bwa Katonda Mukama Katonda asumulule. Nkusumululira emirembe gya Katonda. Nkusumululira omukazi oyo ng'obadde mu bupangisa, omusajja oyo ng'obadde mu bupangisa. Nkusumulula wenna Mukama Katonda wo akusumulula ovire ddala mu bupangisa mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Nkusumuludde emirembe gy'eggulu. Nze nkusumuludde emirembe gy'eggulu gibeere ku mukazi gwe musajja gwe. Agambe nti bino ebiro byange ndikolagana ne Katonda emirembe n'emirembe. Amiina. Nsumululira buli mukazi n'omusajja kye bayita anointing ya Katonda ekuyiikire wenna akutobye ekisa kye ekiro kya leero mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Nkusumululidde anointing ya Katonda yennyini eyo mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Anointing ya Katonda ekuyiikire ototobane wenna mu Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu. Tusibiddeyo omulabe yenna abadde alondoola omukazi n'omusajja. Omulabe gwe bayita bwavu, omulabe gwe bayita ndadde, omulabe gwe bayita sitaani yenna abadde akyojjanya obulamu bwo, omulabe yenna abadde akulabisa obubi, wamma tumusibiddeyo mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Tusibiddeyo omulabe yenna abadde akyojjanya obulamu bwo mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Ekiro kya leero buli mukazi n'omusajja ng'obadde olina omuntu wo nga baamusiba, oba taata wo oba mwami wo, taata w'abaana, oba mukyala wo oba muganda wo nga baamusiba, mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu nsumulula amakomera buli gye badde baasibira abantu bo. Katonda omulungi nsumulula amakomera mu ggulu ne ku nsi. Buli muntu oba taata wo oba baamusibira mu nsi ki oba baamusibira wa, mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu nsumulula amakomera abantu bo. Taata w'abaana baaveeyo, taata waaveeyo, muganda waaveeyo, sister wo brother waaveeyo, mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu nga tusabye. Amiina era amiina. Haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Ekisumuluzo kye kya wiiki eno. Weetaaga ekisumuluzo. Weetaaga ekisumuluzo. Weetaaga ekisumuluzo. Weetaaga ekisumuluzo ky'emirimu. Weetaaga ekisumuluzo ky'abaana bo basome bulungi. Weetaaga ekisumuluzo kya school fees. Ebisumuluzo bingi, buli omu alina ekisumuluzo kye. Naye twebaza Katonda olw'ekiro kino mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Mukama wange tukwebaza kubanga oli mulungi osanyusa. Osaanidde ku Namulondo oyo. Ogulumidde
ekitiibwa n'amatendo tukikuddiza ku lwa saaviisi eno. Otwagadde mukwano tukoze bulungi olw'ekisa kyo. Mukama wange weebale Omwoyo Omutukuvu, weebale ku lw'ekibiina kya Bible Empire. Kitange otugambye nti ffe yeekaalu zo ze wazimba ku lwazi. Weebale, weebale gwe yatulaba nga tuli beesigwa n'otwesigisa obuweereza. Mukama wange Yesu, nkuleetera abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire ekiro kya leero mukwano. Buli mukazi n'omusajja alina ekisumuluzo ky'ayagala, naye Mukama bino biwandagira okubyogerako lunye paka buli mukazi ng'awangudde na buli musajja ng'awangudde. Mukama wange olwaleero nkowoola ekisumuluzo kye bayita ssente. Buli mukazi omumpeera ekisumuluzo ky'obugagga na buli musajja omumpeera ekisumuluzo ky'obugagga. Buli mukazi omumpeera ekisumuluzo ky'obugagga mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Katonda wange omulungi omwesigwa, nangirira ekisumuluzo eri omukazi ono n'omusajja ono ali ku Bible Empire ekiro kya leero, kye bayita ekisumuluzo ky'obufumbo obutukuvu oyo atabulina. Ekisumuluzo kye bayita eky'obufumbo obutukuvu oyo atabulina. Mukwano gwange, gwe yampa obufumbo obutukuvu, mpeera abakazi bano n'abasajja obufumbo obutukuvu. N'abo ababulina obawe ebisumuluzo by'emirembe, eby'obulamu obulamu, ebisumuluzo eby'obugagga n'ebyobuwanguzi. Naye Mukama wange, bano abatannabufuna abawala bano n'abasajja bano bampeera obufumbo obutukuvu mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Katonda wange omulungi omwesigwa, nkoowoola ebisumuluzo bye bayita connections mu nsi yonna. Omukazi ono n'omusajja ali ku Bible Empire, omumpeereyo connection ze bayita zikakyusa bulamu. Omumpeereyo connection ze bayita zikakyusa bulamu. Ayi Yesu omulungi, munnange Yesu, tukoowoola connection ze bayita zikakyusa bulamu okuva awo wooli mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Tukoowoola connection ezo ze bagamba eziwummuza emmeeme eziva wooli. Nziyitira omukazi n'omusajja ku Bible Empire ekiro kya leero. Omukazi oyo alabe enkyukakyuka mu bulamu bwe ng'agamba nti Mukama wange Yesu yampa connection 3, yampa ebisumuluzo 3 byanzigulirawo, kati ndaba gye ndaga, ndaba obulamu bwange bwakyuka mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Mukama wange, wiiki eno tugiteeka mu mikono gyo, Mande tugiteeka mu mikono gyo. Buli mukazi kaafuna ebisumuluzo bye ku Mande, buli musajja kalabe ebisumuluzo ku Mande. Kabaka olwokubiri bwe otyo okole bulungi. Ku lwokusatu otulage ebisumuluzo eby'ekisa. Ku lwokusina Mukama Katonda omulungi omwesigwa, otukwase ku bisumuluzo ebiwangula buli we tuyita. Katonda wange omulungi omwesigwa, olwokutaano tulutadde mu mikono gyo. Taata otuggulirengawo nga bw'otatuggulirangawo. Kabaka olw'omukaaga lw'omukazi lutuuke, Mukama ng'omuwadde ebisumuluzo eby'obuwanguzi, ng'omuwadde ebisumuluzo ebiyingira ennyumba ye, ebiyingira amaka ge amapya, ebiyingira obufumbo obutukuvu. Taata ku Sande otuwenga ebisumuluzo ebikwebaza, ebikutenda, ebikuwa ekitiibwa, ng'okikoledde buli mukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Kitange omulungi omwesigwa, nkuyitira mu maaso gaawo. Kitange nga nsaba ekisumuluzo kya emergency ku buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Mu nsonga eyo gy'agamba nti taata kino kikoleko emergency, kijje mu emergency. Nsabira omukazi oyo n'omusajja ekyo kikoleko emergency. Situation eyo gikoleko emergency. Mukazi gwe nkuyitidde situation eyo gy'ogamba nti Mukama wange, situation y'entambula yange gikoleko emergency. Nkuyitidde emergency, Mukama koleko emergency. Situation eyo gy'ogamba nti Mukama Katonda omulungi omwesigwa, taata situation eno kolerako emergency we. Kitange omulungi, kino kikoleko nga kiri mu emergency mukwano. Mukazi gwe, musajja gwe ali ku Bible Empire, baaka ensonga gy'ogamba nti Mukama wange nti ensonga eno njagala emergency, ogyesigalize nga gwe omugambe nti Mukama wange awulira akuwulira ne kaakati. Kubanga oyogera n'ekkanisa gye yazimba ku lwazi. Mugambe nti Mukama wange nti ensonga yange eno gikoleko emergency. Mu Kristo Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Yesu Kristo akuwonye
atuwonye ffenna akolere mu emergency ng'awonya. Wenna abadde alina omusaayi nga gulimu ekitali kituufu, Yesu Kristo akuwonye mu emergency, akuwonyeze mu emergency. Buli mukazi n'omusajja, nsabira omukazi ng'onoonya omwana, ng'onoonyeza omwana, Mukama Katonda akusinkane ng'ayita mu emergency. Oleme kujjukira ki ekyaliwo ne tukusange ng'olina balongo. Katonda omulungi omwesigwa aswaze omulabe wo, ogenda okonsiivinge basatu. Yes. Ogenda okuwulira nti ositudde eryamugema nga mulimu basatu. Ffe tunaabatuuma erinnya nti Taata n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu yakikola, yakuwa basatu. Mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu twebaza. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Twebaza Katonda. Buli mukazi n'omusajja asabye naffe olwaleero nkusiiringa musaayi n'omuliro. Nkusiiringa musaayi n'omuliro kubanga gwe yeekaalu ya Kristo. Nkusiiringa musaayi n'omuliro musajja gwe mukazi gwe. Omubi talabanga kusaalayo. Nkusiirinze musaayi n'omuliro, my sister, my brother. Nkusiirinze musaayi n'omuliro, my sister, my brother. Nkusiirinze musaayi n'omuliro mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Nkusiirinze musaayi gwa Yesu Kristo. Nkusiirinze mu muliro gw'ekkulu ogwo mwe nkusiirinze, my sister, my brother. Olabe ebirungi ebyensi, omulabe taddangamu okulaba essaalayo. Oyo tumusindise mu nsenyi enkalu ezaaka n'omuliro oguzitazikira. Leka enjazi z'omuliro zibwatukire ku mulabe we abadde akucojjanya mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa akunkolere bulungi obutali butono mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Olabe ekisa mu nsi eno ey'abalamu mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Nkusiirinze musaayi n'omuliro kubanga gwe yeekaalu ya Kristo mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Nkusiirinze musaayi n'omuliro, my sister, my brother, kubanga Yesu mulungi. Yesu asaanidde. Atenderezebwe kabaka abakabaka. Asaanidde ku namulondo ye kubanga mulungi. Asaanidde. Ku lw'omusaayi. Musaayi gumala. Twebaza Katonda. Agamba nti ku lw'omusaayi. Yes. Gamba omusaayi. Webale Yesu. Mukama tukwebaza olw'ekiro kino. Papa. Webale. Webale Yesu. Mugambe nti omusaayi gwo gumala. Webale. Nansubugadde bula nkusabira omusaayi gwa Kristo gukutuuse. Pulosi nsaba omusaayi gwa Kristo gukutuuse. Mutese olimu. Kusabira omusaayi gwa Kristo gukole ekigambo ekijja. Prospatra. Irene Nabakoza. Princess Annie sikulabye bakuddusizza. Chosen. Katonda omulungi akulaga omusaayi gwe. Mugambe nti omusaayi gumala. Ku lw'omusaayi. Daisy, my daughter. Mugambe nti gwakunaaza Irene Nabakoza. Bannange. Sala babirye. Akikole Kristo. Yes. Shamimu Nanyanzi. Omusaayi gwe gumale. Mukyala mulira huyo naye omusaayi gumumale ddala bannange. Yesu Kristo. Hereni omusaayi gumale. Kwebale Mukama. Amanya agamu gansobedde. Yes. Aneti Kakoza. Sala Namaganda. Samuel. My God. My brother. God bless you. Tusanze okulaba ku Bible Empire. Mukama akusanyuse mukwano gwange. Yes. Olw'omusaayi. Kaluna ntukunda otubuzeeko. Aneti. So
kyokka kyokka bannange Fiona dota wange ekitegedde olw'omusaayi webale Yesu gamba nti omusaayi gwakunaaza bitu yes webale Yesu olw'ekiro kino Rachel bayaddawa atubizeeko Mukama akusanyuse Rachel buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire Jane Katonda omulungi akola ebyewuunyo buli mukazi n'omusajja omusaayi gukolera ebyewuunyo kituufu ddala bannange tulina gundi YouTube channel gwatagendangako ku YouTube channel genda otwegatteko bagiyita Mulira Patrick bw'ova wano yitayo mukwano gwange Sarah Princess Sarah yitayo mukwano gwange wewale omusaayi yimba ku musaayi Julika bweyo olwaleero omukazi gwali ku Bible Empire nga tofunanga linnya nga mukyala Mulira bwe yafuna erinnya nkusabira erinnya eppya yes kusabira omusaayi gukuleta erinnya eppya eyali nagundi kati ye Mulira yes omusaayi gumala omusaayi gumala mpitira omukazi ali wano Mukama akumpeera erinnya eppya erya Best Beam Mukama akumpeera erinnya lya Best Beam yes bambi gwatagendangako ku gundi omusaayi gwatagendangako twegattako ku gundi yitayo omukwano gwange genda oteekemu Patrick Mulira yiyo omukyala Mulira agitaddeyo echannel webale yeeyo Bible Empire agitaddeyo girayikingi ogenda giraba ogendeyo subscribe my sister my brother please tugende nga tuwereyo naye tutandike okukolerayo olw'ekisa kya Katonda nsabira omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire ekiro kya leero ayimirira ne Bible Empire Mukama akolera ebirungi ku lwa data webale n'ebirala byokola bannange waliwo n'abansuubiza enkoko oba zaabuuse webale Yesu ne bambi buli omu kyakola n'ayimirira n'obuweereza Mukama akukikubalire buno obuweereza bwa Katonda webale Tina God bless you Annette God bless you eyo YouTube channel tugendeyo mutwegatteko mikwano please olw'omusaayi yes olw'omusaayi Mukama jagalira bansuubize bulungi akumpere wiiki eyo ebyewuunyo ojulire tugenda kuteekawo obujulizi tugenda kutandika okujulira ate mweno service mwe tugenda okujuliranga nga tuteekawo olunaku olw'okujulira Katonda yes ng'obeera ku lisiti olw'okujulira yes webale Mukama kumpeero ekisinga obulungi ekiro kya leero Mukama kumpeero ebisinga obulungi Nalubega Grace Katonda omulungi akugulirewo akole ku nsonga ze oli mupya wano tusanyusa okulaba bannange mwanirize abapya mubakubireko mu ngalo nga be tukwaniriza webale abapya nga gwe gusoose okusabako naffe bambi tuwanikire ku mukono kamba omusaayi obewo omukazi agamba nti webale Yesu Mukama akusuze bulungi gwabadde yeeraliikirira akikoze olw'omusaayi webale webale Yesu atukoze bulungi taata kale Naluwaali eti Mukama akunkolera ekyewuunyo wiiki eno nkiwulidde Naluwaali eti Mukama akukolereyo ekyewuunyo wiiki eno otegere nti mulamu Florence otubuzeeko olw'omusaayi omusaayi gunaaza tunaasula wano tusiibewo Haleluya
Mukama omulungi omwesigwa muwala gwe funayo girasi y'amazzi tusabe omukisa. Funayo girasi y'amazzi tusabe omukisa. Haleluya, haleluya. Funayo girasi y'amazzi tukirize Katonda. Funayo girasi y'amazzi tukirize Katonda kati. Yes, webale kulemerako. Funayo girasi y'amazzi tukirize Katonda abikyuse ebibadde bikutte biveewo. Funa glasi y'amazzi right now ombulire nti omaze ogifuna tukkirize. Haleluya. Oyine glasi y'amazzi tukkirize Katonda tuziwanike eri eggulu. Katonda ateekemu amaanyi ge. Jangu mu mugundi ku WhatsApp. It's okay. Haleluya. Tukkirize Katonda bw'omala ogiranga okkiriza kubanga nze sisobola kulaba w'oli. Kiwedde. Haleluya. Mukama mulungi. Katukkirize Katonda mukazi gwe gy'oli simanyiiyo, musajja gwe gy'oli simanyiiyo, naye ekisa kya Katonda kimanyi w'oli. Simanyi ky'oyitamu naye Mukama akimanyi. Haleluya. Oyine glasi y'amazzi. Yesu Kristo yeebazibwe. Simanyi ky'oyitamu naye okukkiriza kuwangula ensozi ne zitamanya nazo we zikutte. Simanyi ky'oyitamu mukazi gwe otuukidde mu kiseera musajja gwe atuuse nga saaviisi eggwa. Nsaba okufuna glasi y'amazzi. Bw'omala ogifuna, yes, kale katukkirize Mukama. Katukkirize Katonda yonna gy'oli. Mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulungi Taata tukwebaza. Otuwadde ekigambo ekirungi n'otugamba nti olizimba ekkanisa ku lwazi luno. Mukama olwazi ye mukazi ono ali wano ku Bible Empire era ye musajja ali ku Bible Empire. Mukama akufuula olwazi olutanyenyezeka. Yesu akufuula olwazi olutanyenyezeka mukazi gwe musajja gwe. Katonda omulungi akufuula ekkanisa ye. Akufuula ekkanisa ye akuwanguze buli wamu. Tuyimiridde mu Matayo 16:18-19. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Kristo akunfuulira olwazi. Olwaleero nga tutandika wiiki y'ekisumuluzo, Katonda akufuula olwazi mukazi gwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Aseeteeze ekibadde kyakwata n'abaana y'omukazi oyo abadde anoonya omwana. Aseeteeze obwavu obwali bwayingira mu ggwe. Aseeteeze endwadde n'ebizibu n'okubonaabona n'okweraliikirira. Aseeteeze wonna ewabadde ekirwadde wonna mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kabaka bakabaka, kitange nga tuwanise girasi zino mu maaso go. Kozesa buli girasi y'omukazi n'omusajja afune obujulizi. Ategeere nti wamufuula ekyaki, nti wamufuula ekkanisa ekuweesa ekitiibwa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Eri omukazi yasekererwa, eri omusajja yasekererwa. Mukama nga tunywa girasi eno katusinkane omukono gwo mu Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu. Amiina. Haleluya. Ku lw'omusaayi Mukama akyuse ebibadde mu ggwe ateekemu by'ayagala biba bifuluma mu ggwe. Ensi ekulabe ekwewuunye nga baga nti Mukama yakikola mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Kale no n'ekisa kya Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina era amiina. Tusinkane mu wiiki eno mu maanyi. Mukwano gwange kuŋŋaana, tolekeranga awo kuŋŋaana. Kyekigenda okulabisa Katonda. Kuŋŋaana, toggwangamu amaanyi mu Katonda kubanga ye taggwangamu maanyi kukulabirira, kuwa bulamu, nakuliisa, nakunywesa, nakukuuma. Twebaze Katonda olw'obukuumi ffenna gy'atukuumidde, ayongereho obukuumi kubanga akukuumye nanga nkuumye. Amiina. Kale katusinkane mu wiiki eno mu maanyi ku ssaawa 9 ne mukyala muliira, ku ssaawa 3 nange gw'olabako
mu linnya lya Yesu. Mukama akumpeera omukisa. Tusinkane tusigadde wamu mwoyo. Mbagala nnyo mikwano gyange. Tobeera ne situation neekulemerera. Tosobola kulemwa Katonda. Muganda wange tosobola kulemwa Katonda. Tosobola kulemwa Katonda. Ffe tweremererwa ne Katonda tatulemererwa. Ssaawa 3 ku ssaawa 5 ekiro. Ku ssaawa z'e Uganda ziba ssaawa 3 kati gwe omusimu oli simanyi ziba ssaawa meka. Naye ku ssaawa z'e Uganda ziba ssaawa 3 wano ku ttaka lya gundi. Ku ttaka lye kuba kuzaala ziba ssaawa 3 kati gwe awo kubisaamu mu budde bwe wamwe ziba ssaawa meka. Wamma Mukama n'atuwa omukisa ffenna. Amiina. Tukuŋŋaane tugenda kulaba obulungi bwa Kristo. Mukama bampeera omukisa. Mbagala nnyo musube bulungi. Aleluya.